Manzi bya matoke. Nali mfunye omusajja ateesobola. Kati bananga temweralikiramu abalina ensuku zammwe Katogo. Ngenda kuddamu okubabba. Ngenda kubeera nga ntema wange. Abatanzi b'essa amatoke yagenze. Omukolo guno eno njawukana n'omukyala Maria era nga nalayise kikira omukyala Maria gwe mukolo guno eno badde mu buwambe bw'amaanyi nnyo naye nabuvuddemu lawanye firiigi enalina siribwa amukozedde ku mukolo kwenyini ku mbaga amukuba kumutabusi otaawe tuliko wano omugolo omusajja bamutira ku mukolo gw'embaga gwenyini gwabaddeko mwena abalengera essaawa eno oyo mugolo omusajja nga bamutira ku mukolo kwabaddeko taata w'omugole omusajja amusaze ku mbaga ku mukolo wakati era wetwogerera essaawa eno omukolo wagulinnyamu sajja abadde akwata amawulire naye nkukakasa omukyalo eri gy'ova amaze okufuna emitwalo 5 agamba nti ayagala kukugula kuddayo naye beera mwegendereza Munna bizinesi tumbula bizinesi yo ng'olanga naffe wano ku Wonders Just ku ssente ntono ddala olw'ofuna obukadde n'obukadde wa bakasitoma mulimu kigokola bw'olanga naffe tojja kwejjusa nkiddamu tojja kwejjusa okumanya ebisingawo tukubireko nooti 755 57 44 18 Wonders Just okuyamba guba mutima. Okumala ennaku 2 ekitundu ky'e Katoogo Nama mu disitulikiti y'e Mukono kibadde kya bbugumu ng'abatuuze beerolera Katemba atali musasulire. Abafumba abogerwako ye mukyala Acheni Olivia amanyiddwa ennyo nga Maria eyawasa John Nsobuga amanyiddwa ennyo nga Kawanvu omuvuzi wa bodaboda mu tawuni y'e Mukono wabula ne baawukana olw'ensonga eziwerako ng'omulenzi ne mikwano gye baasazeewo okukola omukolo nga bwe bayisa n'ebivulo ekibuga kyonna nga balaga okwekulisa omukyala gwe yayawukanye naye. Bongera okukola balekerawo okuwasibwa kazi yamanyira nnyo okuwasa namalira obudde bungi. Nsobuga John ategeezezza ng'omukyalo ono bw'atabadde mwangu ng'abadde amutunzizza na buli kimu ng'abulako ngoye z'ayambala. Obuwambe bw'amaanyi nnyo naye nabuvuddemu lawanye firiigi enalina siribwa era bannange byonna bye nali nasolya mbasabye mu nsonyiwe. Wabula mu ngeri y'atakulekera naawe tomulekera ennyanja ekuttoomira ne mukyala Acheni Olivia enkeera ne mikwano gye baasazeewo nabo okukola omukolo gwe gumu ate nga ye yayanjuliddeko n'omwami omupya gwe yazizza mu kifo kya John Nsobuga era ng'ono ye Ronald Luvuga. Naawe tusuubire nti olinayo akantu emabegaawo nga kekafuga abasajja wabula taata w'omuvubuka omupya Ronald Luvuga ng'ategerekese nga balaba Lawrence omukolo guno yagulinnyeemu eggere era nga mutabani we yamukubye emizibu era nga mbiro ze zaamweyimiridde. Emisinde gye gimweyimiridde twogerera muzeeyi balaba alinnye mu mukolo wakati era omukolo omusajja emisinde gye gimweyimiridde. Ronald Luvuga mu kwogerako naffe alayidde obutava ku mukyalo ono kubanga okwagala guba mutima. Ate ndi musunguwavu ate ndi mukakamu ate mmaze nenzikakkana tuvala ndi ku mukolo guno obutagotaana obyo mukamwa nakuzibwa ekuzibwa kyekyo eri ne banakyako wansi waggulu mpalaavu. Mukyala Maria ategeezezza ng'omwami gwe yali yawasa John Nsobuga bw'abadde tamufaako nga era n'ekiseera kino ayagala okumuddiza engoye ze zonna ze yali yamugulira ate aleme zikwanira mu bakyala balala.
Mwanzibya amatooke. Nali mfunye omusajja ateesobola. Kati bannange temweralikiramu abalina ensuku zammwe katoogo. Ngenda kuddamu okubabba. Ngenda kubeera nga ntema wange. Abatuuze bo ensonga eno bagyogeddeko bwe bati. Naaludde okulaba mu nsi okwetooloola ensi yonna. Naye nkirabye olwaleero. Kinsanyusizza nga nze omuntu naye ate kinkuba enkukwe. Kutwaliza awamu ffe tutunuuliramu naye mugezi mukozi wa ssente. Naawe amala kulaba ng'olina ky'onootunda. N'akuggyako eri n'akuperereza n'akuteeka gayige. Atayagala kuyiga akola atya? Abireke. Akuze enviiri kuki? Kale Mr. SPM nga bulijjo okubanga ate nkutuusaako ebintu ebyenjawulo gy'oli ne gy'otasobodde kubeera. Mbaaniriza nnyo this Wonders Just bw'obanga gwe mulundi gwe ogusoose okulaba face eno nkusaba bambi subscribinga ku channel yaffe ate obenga osobola okufuna stories ez'enjawulo etuba tusobola okukuleetera. Omulundi guno sheeno njagala kugiweereza gwe ali eyo nga osuubirwa okugenda mu bufumbo oba naawe ng'oli mu bufumbo muli mu mbeera ki? Obufumbo bubalansinga tebubalansinga. Emabegakaawo twakulaze emboozi y'omwami Nsereko, mukulu wange Nsereko saidi zeyo mu Kinaawa gwe baabika ekyalo kyonna nga kimanyi nti afudde, naye n'abakubako surprise n'akomawo ku kyalo n'akomawo n'omukyala ate ne bamukolera omukolo ogwatasamaza ekyalo kyonna. Kale ku mulundi guno tugenda kuba nga twetoololera awo ku bufumbo. Ntumirako omukwano gwange owa Megatron Media n'omukyala muyogeyoge mukulike emikolo tugirinze twagala okulaba engeri gye twawoomamu mu makanzu. Sebo nange nawooma mu makanzu n'embeerayo nga omugenyi. So mukwano gwange Moze nkutumiddeko. Kale mu kaseera kano ndina omugenyi mukulu wange mukwano gwange ate profesa. Tugenda kubanga nkuyite kuki bya bufumbo kukyawagana na kweyagala. Ngenda kusaba yeyanjule amannya ge ate atubuuzeeko mbabuulire ate omulamwa gwe tugenda okutambulirako. Omukulu omuto baddamu bwe batyo wangi baddamu bwe batyo nze bw'oŋŋambira ekintu kyonna bamumanyi ekigendawo. Nsanyusa okukulaba munnange nange okusanga akaseera kabadde kawanvu batwakomadde bakubaga endaala eradde nyonyo musula mutya bye mulaba bye tulya bye tulaba tubiraba ate bye tuwulira bye muwulira buli omu awulira bibye munnange twegwanganyeko nate tosinkanya amalibu ku lumonde. Amiina. Bannaffe abalabi abalungi oba munnaffe omulabi omulungi kwaniriza mu pulogulaamu eno gye bampiseemu tebannampandiika ku mulimu mubutereevu oba oli awo ebigambo byange obina banyuunyuntula mu matama gammwe ebinaabawoomera kuba kunyuunyuntula tujja kuluyiga ebiwulika bulungi tujja gwamma tujja gwesa bwenyi nga nkandaggo. Munaye mbabuuzizaako nnyo si mulala nno munnange nze muzzukulu wa Mugema Profesa Sempeke John azze mu pulogulaamu eno nsuubira ajja bakwata ogw'obutiko ŋŋamba omugamba. Mbabuuzizaako mwebale abatuufu abafunye ebirungi mwebale abafunye ebizibu ebityo bibanga bya mukeeka. Gwe birungi ki bye waakafunawo?
sibala tobala ekikulu kya byonna ekisinga byonna anti bwe bulamu omuntu amanyi okwebaza nti afunye ebirungi nga ye atuulidde nze bulamu munnange ku lwange tewali kisinga ekyo kubanga esente ziggwawo naye bwe mutambula n'osinkana ne Simon n'omugamba munnange muto wange ogamba ki n'akuddamu njendi mukulu wange ekisinga byonna atadde kapyankayize bali batya ab'ewaka eyo munnange bwe bali batya babatudde bali bakuba otyo omukyala munnange agadda nga yakibe akyaliyo tomwagaliza kubeerayo batonjagaliza abeereyo mwakatambuza emyaka ng'emeka okole ki programu tugenda kugyetoolezaawo bya bufumbo kwegamba abasuubira tumaze emyaka n'ebisiibo Sekukkulu tulidde eziwerako ne Pasikaali nga mwotwalidde ne Idi bibadde biki ebyammwe obufumbo si kunaanya naye ate tebutiisa obufumbo si lutalo ekikulu kya byonna kuba owulira ekigambo obufumbo simanyi wali olabye ku ssubi essubi lye basogoza erisereka togamba etteete kuba eryo etteete naye waliwo essubi essubi ngeri iri ku masiro olimanyi kaakati nno munnaye bw'olitema bw'oti oba bw'olyokyamu oluyiira lisibukira naye kuba busubikidde obwo kubaako akantu kafaanana nga tukayita akafumbo kakola katya nazzi kuno nga bino bisipongi byammwe tebinnajja ng'oli agenda ku dduuka n'agulayo yaadize ezajjinja nga 6 n'atungamu mirundi 2 nga obufumbo obwo bwebasaamu olwo n'alyoka afuna omufaliso olidde ssebo n'olwekyo obufumbo bwe buli bwe buba bukye akafumbo bwe kaba kakyewombye kati kaba kawombeefu naye gye kagenda kakula nga kawaga nga kawagguuka kivaamu kwewaggula nakutandika kufuumuuka genda katyo kapaala bupaazi nga nseenene ey'omusana kale nno mu buufu obwo bagamba okutambula kulaba okudda kunyumya kati nange ekyakumpisiza ebigere bino eyo gye nabadde katoogo nanabe kyesirabanga nze nabaddeyo owange yadde gwe tewandabye naye nze nakulabadde ku mukolo ate bino byonna nabijjeewa bagamba owandise n'okuwandiika okufa obufiisi kuba saagala akuddira mu luyimba yalwonoona n'olwekyo njagala bye nnalabye kaakati mu buufu obutono atabadde katoogo katusooke tukulabeko katono nnyo ku bifaananyi bino then tukubuulire ekiddako ogenda kusooka tukulaga ebifaananyi by'omusajja tumale tukulageko n'eby'omukazi katono omukolo guno eno njawukana n'omukyala Mariya era nga nalayise kitula omukyala Mariya gwe mukolo guno eno badde mu buwambe bw'amaanyi nnyo naye nabuvuddemu lawanye firiigi enalina sirigwa bannange ab'okukyalo kuno katoogo ndoza gwe muluka kwa kuno njagala mubeere nga temuli beeraliikirivu ku nsuku zammwe ez'amatooke abaana baku YouTube nga nzibya amatooke nali mfunye omusajja ateesobola kati nafune abalina obusungu kati bannange temweraliikirivu
muyitiramu abalina ensuku zammwe Katoogo ngenda kuddamu okubabba ngenda kubeera nga ntema wange kati olunaku lwa leero bebaza buli muntu n'okubeera wano nekyo njagala mwenna abali wano mukutire omukyalo n'ensaaye yeetereze nange ngenda kwagala mugenda kunywa yetu yagala kuja ku masanyalaze nga kito wamone junior baba bora lisura nako sana owange oregedde amawogera naye okusima wamuwogerano gaba mawano sakolinde ninze ebifaananyi byolabye ebyo bano abafumba babadde babiri omwami n'omukyala kati omukyala yawasa omusajja omukyala alina akabaala ke mutunzi bwa mwenge agatali malwa akati bamaze emyaka gyabwe ebiri batuuka baawukana mu kwawukana omusajja akola pate eriko n'ekidongo yokosimbe wakati awo kubanga kyova olaba bweba senga tebabadde abo baconcubai bakawundo kakubye eddirisa abagenze ewakabona abagatte kuba ababuuza nti onooleka ebintu byonna n'ofumbirwa mugooziita naakolanga bwentyo gwe mugooziita onooleka abakazi bonna ebijujulu byonna n'ogenda ne mankulaata naakolanga bwentyo awo engalo nga zigira ki kaakati mbadde gyenga tutandike n'omukolo gw'omusajja ono eyajaguzza gwe tumala tudde ku mukolo gw'omukyala kubanga bonna bajaguliza ku kyalo kyekimu akubye wano ekidongo yakubye ne wali ekidongo buli omu ayogera bibye kati bawanda muliro kati njagala otusunsuliremu omwami oyo namunange abaami nno bali babiri ku kyalo kuliko Nsuubuga John abamu gwe beeyitira Kawanvu ko nno gattako munne yenna ayitibwa Babiro Matiya gwe baakazaako erya Kiconco ku kyalo bamuyita Kiconco taconco alina byanoonya babeera nno ku kyalo Katoogo saidi y'emukono eyo kansooka ensabe producer asooka tuteereyo endagaano eyo ogitusomere nga weeri nga tebannakola mukolo guno ogenda kugisoma nga n'ebifaananyi byolabaawo bye bikujjuko tugenda tutandika mu kkubo tulabe ababoodaboda engeri gye bawerekeddemu munnaabwe okutuusa ku mukolo guno nga balinga abawendule producer asooka ontereyo endagaano eyo nga professor woogiyisaamu amaaso awo sooka osome endagaano eyo nga bweri tokyusaamu yadde ekigambo sijja tuwulira bibyo ngende maaso mabega mulabayo bibyo taata abaami okuli Nsuubuga John abamu gwe beeyitira Kawanvu owulidde tukuwulira gattako munne ayitibwa Babiro n'eddala lya Matiya bw'ataba Matyansi Babiro Matiya gwe baakazaako erya Kiconco nga babeera ku kyalo Katoogo Katoogo mukono kiri mukono munnange nno baasazeewo okwawukana n'ababadde bakazi baabwe bakoze endagaano baawukane n'abakyala baabwe simanyi oba bano nomukwagala nabaya bateesa tugende tufumbirwe abakazi genda mu maaso tuwulireko osanga ekyabawukanyizamu ekiri bo abaami be bayise emigugu kugamba emigugu gyabazitowereddeko newankubadde nga ate awamu beeyisemu ekidiba omwami abadde mu kidiba ekidiba kyekiriwa ate nze nemmanya munnange otandise okumbuuza soma endagaano eyotuusa yadde ekigambo n'ekimu ekiri abakyala bano ng'asooka ye Maria yenna atunda mwenge so si malwa munnange alina akabaala awamu n'omulala nga ye Joani
ono bamukazaako lya ssenga. Abantu bonna ababiwuliddeko be baasasamaza ekitundu olwo abantu bawulira kiriwani wa kiconco kiri kyaniwani wa matiya kiriwani wa matiya bagenda okwetikkula agagugu gaabwe. omukazi bwe omukyaba bamuyita mugugu wegamba mwami kukyawa bw'abazze oba mwami nviira bw'abazze. kati tugeze nze ne mutabani wo njija kugamba mukyala wange tugenda kwawukana nsooka ngenda kwetakkuluzaako omugugu. ebyo byonna bijja naye ate bw'ojja kubanga ojja olinga oluyiira olw'ekyanda lwe tugamba olw'omusana owulidde ng'omusana gwaka n'okasuula akatipa n'okasuula mu lusenke oba n'okasuula mu lusuku lw'omuntu ku ssanja ojja obabuka ng'obuguma guli mugugu gwennyini taata mugugu gwennyini mu kusooka kaali kagugu kati gufuuse egugu oba mbuulira sooka ombuuliraawo sikutendera nti sooka owole kale mbuulira munnange kino nakino nze nkyaye kozi mwakamala emyaka emeka kamulengana emyaka ena tulina n'abaana babiri kati kyojja olabe nti afuuse egugu kati tangamu awo kati bwe nkumutuma ati naye genda omundeetere gwanakuyita ki naye balina kye bamuyise jogera maaso munnange ababiwulidde ne basasamaza ekitundu mulimu nno abaataddemu ssente bonno nga banaasalawo ekibonezo senga katanda omu ku bo n'agenda ng'akuba endeka mwoyo nga ddaabiriza ogwafa bwe bamusanga nga ate addayeewo omukazi ate munnange ensonyiwa babakosesa endagaano okufa obufi owange baga nti bebali tebali bayiririrwa ab'okukyalo be balina okusalawo tebalina okuliyirirwa ekibonerezo bano kye balina okuliyirirwa oba seddume kasitala bakwatanga bazzeeyo n'abakyala omanye akadda nnyuma bantu bakagendamu nnyo senga omu ku bo balisanga nga akukuta oba okusaalimbira eweeyali ku kiconco ne kawanvu naye ate kye baakoze baabakazi tebaba bataddemu wabula ndowooza abasajja bano engeri gye baabakuba ekidaala abakyala tebagize eki tebalina bo kye bagambyeko naye bano bagambye tulisanga nga muddamu ate oddaabiriza nga akuba endeka mwoyo nga addaabiriza ogwafa ate munnange ebyo byali bya busungu nze mbadde ŋŋamba awo bagenda kutakiza butakiza nduulu. Kale atulaba ebifaananyi byolaba ebitambula mu kkubo awo aba bodaboda akajagalano tuli ku mukolo gwa kwetikkula mugugu. Omugugu omwami oyo ali mu kujaganya olw'okuba yakyawaganye yakyaye oba yanobye kubanga baali bawasaye. Omusajja kawanvu oyo ali ku pikipiki ali mu kujaguza okunoba ewa Mariya. Ewa Mariya kubanga omuntu atayinza okulaba ebifaananyi ngawulira abasajja yogeza ngategeera kigenda mu maaso kubanga bano abakyala be bagenda okufumbirwa be bagenda okufumbirwa bano abaami bagenda okufumbira abakyala naye ndowooza abakyala ne beemulunganya abadde bana ekiwulika kitanga mutabani wo omukazi agenda okufumbirwa omukazi owulidde bano mawano gennyini ati nno munnange ebintu abekyala okumanya nga babyagadde nnyo ng'era baga nti katubakolerwa ŋŋandi awo ngutte kavule bwe temuyita kava nga ntulula amaaso gyabadde ssanyu jjereere nga buli omu ajaganya naye ate tugamba olaba ate bino bisobera kuba weebuuza bakabona gye yavudde nti atajja asabira omukolo wabaddeko ne kabona mujja kumwerabira
ng'olidde nakati munnange nno abantu ssebo beekozeemu omulimu ne bakolera bannaabwe okusondera ssente okubakolera embaga beekozeemu omulimu era ssente baazisonze ebintu ab'okukyalo ate obadde ogamba ng'era Kawanvu yabadde akola ki? Atula butunzi kunywa mu abadde ye omanyi omwami yabadde akolerera Kawanvu otyo kati munnange nno ekyalo kyesonze kitya abantu bawaddewe bati obuwagizi bwabwe maama Mere Nakkazi yeerudde mbulekwe n'abawakkiriza omuceere wazindaba Maama Mere Nakkazi kilo zikizo omuceere 5 za sente mmeka nange nye emirundi 5 babiri bataano emirundi 5 b'emitwalo 2 n'ekitundu omukolo baalidde kilo 5 zokka munnaye oyo yasoose okusaawo ekiggula ataddewo amaanyi kansala Kimuli Edi oyo ekidongo kyabadde yabawadde ekidongo naye kyakubye kitya ekidongo nekyekyo omumpi wakoma wakwata nalabye kano akantu akabeerako ku bisambi nga gwanoonyeza naye akazindaalo kasawundi solo genda mu lisiti sooka tumalayo lisiti y'abantu kakati mwami Kamya Waluga yabawadde kiro yavuddemu n'abagulira kiro 2 nnamba ez'ennyama zebalidde ku mukolo okyalina ku ebyo naye gwolowooza lisiti eyo olowooza puleegi eringanga mu sente mmeka gwe mukulowoozako sisuubira yawoze emitwalo 3 genda eri ino gwajaweze mulimu enkota mu kitundu mulimu abantu badde 5 ba mirundi ng'ebiri oba 3 katulabe wano gumu kitundu gumu kitundu n'ab'ettaano mwebali katulabe ab'ettaano omu babiri basatu egyo esatu ate zino mmeka giruwasebo zino 10 esatu kitundu gino okuba nga giweze 5 kati lwafe tubale nti omukolo gwamazeewo emitwalo nga 7 gwabadde makumi aleng'etaano okulya ekirya ye kikula eggugu munnange sooka ompeera abavubuka abo abeefumbisa obubaka mwabeegumbulira simanyi basukaali maama naye mulimu abafunyemu obutali musango anti kalinga kalulu mwafunyeemu ze naye omukwano gwange afunyemu amiina funyemu eyo naye kakaana tikula eggugu wetujja omumanya olowooza afunyemu ng'ali awo omukuduuluga gwe yakalya tava wano munju afulumamu n'agenda yeetaayo aba bafuluma ne maama omuvubuka oyo kumpeera obubaka nga wetuggalawo tuleke abantu banyumirwe omukolo bannange abavubuka twegendereze nnyo oba mwegendereze nnyo kuba naffe bakazende tugwa mwambuuki ezo nammwe mukyusa omusaayi ateeka mutuusa emyaka egyo muli bazibu muzi bazibu nnyo temuzannya bannange mwagala fresh blood tokkiriza omukazi awayira buwazi omusajja yafumbirwa tokkiriza genda kufuula mukyala nti yakuwasizza bw'ofumbira omukyala mumanye enjawulo wakati omusajja yafumbirwa omusajja yafumbirwa kakati omukazi ye n'awayira omukazi bw'abanga yalina amaka nze ne ŋŋendayo munanga nga twesiimye oba ogenze kufumbirwa kati tugeze yazze ewange nga togenze wuwe nga zze ewange n'alaba nga si walungi nga nange nenkiraba kogwe kosi tukogende wuwe n'agamba biba byakuteesa
tugende tubeere eri ewange. Lwaki munnange talongoosa wano nga nti eri wange njagala kati tulongoose wano tegeera mufo kyokugulira empalo 6 tuseewo ka French kati kati gw'omusango ogusalira ono omwami Kawanvu yakimaki era kyakoze bulungi yeyeetwala ate yano kyogamba Kawanvu yasoose okufumbirwa sigambye nti yasoose buno obubaka bugenda eri abavubuka bonna mugezeeko nnyo obutagenda kufuuka bawayizi kubanga omukazi yawayira omusajja afumbirwa kuba olinda oli ajjeewo akufumbire owulidde nolwekyo bannange gwe kennyini gwe weetemerako ettaka ng'olaba kubanga oyinza okubuuza nti Kawanvu nti wali ofulumizaayo ku Kiwanga Nyangazi era tebalina mwana okuyisa emmanju kubanga omusajja ofuuka emyaka 18 nga tolina mukazi ng'okujjako ng'obadde ofiiride ng'ofudde osoma akanya kufunya mugongo naye mwana nedda bakuyisa mu kituli mmanju babotola ekisenge ebyo bikyaliwo olwokuba sirina bikyaliwo okukaga nti obadde okola kimu tobadde na mugaso mu maaso ga Ssaabasajja kati obubaka bw'abasajja ate abakyala abakaka abasajja okujja mu maka gaabwe leka kuwaayiriza bakyala siri ku ludda lw'abakyala ate siri ku ludda lw'abasajja olidde omusajja gw'ogenda ofunye kuboosa ziba ssente anti lw'otuuseyo akugulidde enkoko agulidde emisito gy'embizzi ziba ssente byoba totuusizaako ewuwo nga bikutuusizaako ewuwo anti olabavaayo kaakati ovaamu ye nno bw'obanga obadde n'akaanako kano omukazi yakakusuulira oba ng'omutwala mu kyalo nze mutwala mu kyalo envunza nga ziri bakali baabuwe wasooka n'okaleka ne mu nju beera awo sibawo nja kukonkona nga ogende we nakyombekedde nga lwaki togenda gutali musango gendayo naye bwe wakookera mu kati olowooza omwenkanonkano baleeta gwaki ogwaki omwenkanonkano ogwo nsese omwenkanonkano weeguli omukazi awasa omusajja bw'aba alina obusobozi akutwale era tulwalira kutwala nawe mmale nti wagenze ngenda nkutidde amaka Kawanvu nze sikulinaako obuzibu nange sibulina obuzibu emulinako kukuba ndongo nga mukweyagala teyatuyita mukweyagala teyatuyita naye mukwekyawa naye tubannaye tugenda yeyasoose okumenya likoda Katogo naye akatogo akalaavu kubanga n'ennyonja ezaali omusanvu kidaala kimu ku lunaku lumu ina mukwano gwange Jamiru gy'ava naye tayagala agendayo oba naye yakwatayo omwana munnange bagamba nti ebiyita ekiro ne kabaka oyinza okuba ku kyalo nga yalekayo emisango omala omugamba gende Katogo apalapalanya bannange abavubuka mwebeereremu mu mukwano mwebeereremu gumira we waagumidde togenda emikuduulu egibeera omwo tugimanyi gye mulya bingi n'ebitaliika owulidde kubanga naye ze sempeke ku buno obwavu bwe tuliko abaana baleke babawase gutali musango bagende naye balye kamanye abaana baleke babawase balye kamanye ntakoza n'owebbwa baleke babawase kyolina bawa amagezi kiki bakume empisa baba bakuwasizza kikiriza mu mutima nti bakuwasizza yesebo naye bagenda ne bakuwasa ate noyagala oleete amawagali mu nyumba y'omukazi bw'omukubiramu olina kukakkana watya senga era nze bwoba omulinayo ng'asobola simulina mpaako lwaki okusuula mu mannyo gengo nga ndaba nze ng'olina ng'asobola okumpasa ani ng'olina asobola okumpasa nalina muwano
nze mpa buwi namba ya simu tukubire kati kumpewo edda omugambe nze muzeyi sente enano mukama wange male kyekikutta ndaba olina seereza noonya waliyo ab'ensanvu saagala bakumutimbagana bano bakweraga abo bajja kunjozesa obupale njagala nampa emirembe omwana amalawo omwezi gwokubiri ng'ali bweru mpulira nange neneetaaya kikyomwonoonya kyotofuna wali ku lukanyala anti aba agenza kuyiiya naawe nosigala wano nga nange nensigala wano nga nkakkala ate nyo temulina nsonyi owasiza namu ogera natera okudda wange wesebulwemu ate nagambye baba bakuwasiza sooka okkirize buno bwonabona nasooka obugyewo obutekewa bulekeeyo akeewa muzeeyiwo ate oba wa muzeeyiwo ova muzigo ovudde muzigo wagenda wa muzeeyiwo obweyambulo obulekeeyo gye wali osula buteekeeyo obuziina bwonna esebo ojja ofumbe bulungi oba obakedde ku makya kugamba fumba kyayi fumba solirawo emino gy'amatooka awo ebiri kyekyaggaana okusoma omukazi awakusinga tewali problemu omwenkano weeguli matu nno munange nti oba oyoza engoye zeezo n'engoye zaffe ez'omubuliri oziyoozaako anti bwavawo nga ndeeta nange omukozi enyanja ekola ki ekutomira bwavaawo naye ngaoleeta omukozi ng'azooza wadamu nga amabebi namaze okwoza bw'azooza ngeno bw'otunula ku bbina kyakuyiga ki kyewayize okuva ku kyalo katoogo ekyo kyalo katoogo naye ekyalo bakikolimira sikikolimire sikikolimire kugamba kimenyi kyalikoda balina ku maapu ya uganda balina okiteekawo tourist attraction kubanga okuyisa ekivulu baguze amafuta ag'epikipiki ezo oba bali baseera nabaddeyo naye tenewunya oba amafuta bebagulidde oba gavudde budget yavuddeko eno sente nga baagagyeewako eyo budget y'emitwalo 6 omukolo omulamba naye ekirungi nti gye baavudde abakyala tebaakoze fujjo janti kangende ndabe ye bandiisebwa kweri emundu yabadde wali kale abatulaba zino eddakiika ezisigaddeyo tugenda kuzibalekera mulabe omukolo guno mugunyumirwe ate nga woguyigamu kikuwa kyakuyiga ki ng'omusajja ng'omuvubuka oba sebo n'abavubuka kanya n'omuzeeyi gwe nnengera aliwo omukazi nga bamusuza busuza naye oba oyo omugongo gwe kati tunyumirwe nga wetuyiga wabula omukolo guno gwabadde gugenda mu maaso omukyalo oli n'ategeerako nti ono amwetikkula amwetikudde nga mugugu naye bagamba agenda kuzza muliro bagamba nti kyosimba onaanya kyolyako ettooke kaakati ono ettooke lyasimba aba aliridde yalirya liba lisigaddeko minwe azaawo anogolako liba lisigaddeko minwe kakati omukyala oyo Maria namwagadde nnyo omukazi mukujjukujju omulabye tebamunyigira mu ttooke naye olwalabye nti ono akoze ebivulu enkeera naye n'akola ekikoosi n'akuba ggwanga mujje muli luddawa katusobole teyazizzaawo kubanga wavuddeyo nga bukyali kubanga asigaddeyo ng'ajagala kumanya ki ekikako ayinza okuba omwami kubanga twabadde ne ku mukolo wano n'atuma omutume n'agamba Kawanvu aliredde okumuwa emitwalo 5 adde ewuwe
ate wabadde ogenze wamma nakiwuliddeko wabadde okyaliwo emitwalo 5 omukazi yadde asonze emitwalo 5 agataddewo Kawanvu adde yafumbe awo gwamusinze yandibadde ajja nazo obukolokolo n'azongera mu malwa bannange nti omukolo nange ngongeddemu naye olw'obulungi bw'omukyala wange Kawanvu. Kale katukuleke onyumirwe olunaku olw'enkya tugenda kuba tulaba saidi yaani ya Maria bagamba tosalanga gawalanga tonawulira gwa Kalenzi ebigambo bya Kawanvu tubiwulidde amulangidde simanyi yamuyisa atya gugugu ng'omugugu ogwo agwonye kati olunaku olw'enkya lindirira Maria yabadde mukambwe oba tubalagekoko niroleka okubasomolera. Kale tulindiire olunaku olw'enkya omukolo guno gukyagenda mu maaso gunyumirwe tufe tetugenda kudda mwamisembeke sibula abantu bannaffe abalabi abalungi abanyumiddwa omukolo guno gwabadde amakunalenga ng'entanda okulya ekibya mukolo oba kivvulu mukolo gw'amaanyi okwayisiriziddwa n'ekivvulu kyalo ng'oli yeekulisa effuga lya mwami bikooyi gy'abadde ate nga n'omwami naye ng'awera nga bwawonye ekidiba. kibula abakulaba nange okutuusa nate tunaddamu ku mulundi ogujja owulire ndowooza mukulu Male Simon akyasaka mangi ono yasiimuuka mugamba kusiibula ate agamba mugenda kuddamu kale mubeere mirembe bye. Kale ebigambo bya Profesa kasobere mubiwulidde mubiwoomeddwa ng'oli eyo ng'osiimye Profesa oyinza okumusindikirayo akasente n'aluma ku nnyama ne tulema kumusanga ate nga naye balina gye bamutadde ali mu kusiimuula kyogamba mbawe ennamba yange oba ono gye bampeera olinayo abantu babeebweru abakulaba toli musajja wa muzannyo kyogamba nga ali eyo ng'akulaba mukwange ennamba yey'essimu area code eri 256 omuganda gyayita 256 075 075 muleke omusajja akuba oluseke 880 238 eriku open ku mobile money tofumbirwa omanye ebyo bikazi byebweru bikuyita ng'ogenda kunyonyogera kiseserabanga nalinda binene emirembe. Kale bannaye nze Mr. SPM Sulaboy nkutumiddekawo mu kyalo Katoogo ono Sula ye munnamawire w'e Katoogo aliyo bwongo gamba yali ku Jamili yaddukayo Jamili yakola ki yaddukayo ngabo teri yafuwa bisinde bitawaana bamuyola bigere Sula nkutumiddeko ali Katoogo bandabire ate naye mukodde muwango gy'omuddiremu olya n'oli alya yemmere egenda. Kale tukwatagane olunaku olw'enkya ate nga tulaba saidi ya Maria yo bagamba ki bo bajaguza batya. Kale musigaleko nga mulawo omukolo bumumala oyinza okusubscribinga n'olaikinga vidiyo eno ate n'ogisharinga n'abalala balabe ku mukolo ogw'ekika weeguti kubanga nze bukyanga nkula kubaawo guno gwe mukolo gwokka gwensoose okulaba omusajja ajaguza okwetikkula omukazi we Uganda ebitale bulungi sina kyenyeramu okuba sina kyemubanja amuyise ku mukolo abeerewo mukolo gwange saamusira simwagalawo ekyo n'abeerawo kugugwe sijja vaawo nja kuba ntandika kukola kwekolerera okoze kyafaayo
omukazi yamanyira nnyo okuwasa namalira obudde bungi kati okikoze kumwesasuza so bubaka kibowa abasajja banno abali omukunyigirizibwa nga abakazi babawasa webeerayo alimu embeera gyembaddemu abeera yakole kino so tusuubire nti bunnambiro oyinza otandikawo ekibiina ekirwanirira abasajja abanyigirizibwa abali mu bufumbo nga yasibwa mwannyinaze asookanga kwetegerezanga si buli kitonde kyalaba nti mukazi kyaba mukazi afunanga omukazi eyabuulirirwa oba yakuzibwa so kitegeeza mwannyoko yakola ensobi y'amaanyi okwagala omukyalo oyo si gwe yali ateekebwa naye si gwe alina okubeera naye so kati bwe tulaba nga baawukanye olinayo enteekateeka gwe nga muganda w'omulenzi okumufunira omukyala ateekeddwa oba naawe okikola nti bwekityo sinze nno mwesibira alina kuŋŋamba netukwatakwata mpola nga otegeeza omwana oba omukyala yenna awo netumanya ebiddako omukulu gyebalekose webalekuuma mugagga emuntu yongiraba ogikutte so kino ekikolwa kyakoze fe abasajja tutulekawa so kati kyakuyiga ki kyoyizeemu olwaleero mutabani wange ono alina ekyatuluma ffenna ne tuwulira ng'ekintu kitukosa okwagala omukyala Mariya naye nakati bwe yasazeewo n'agamba Mariya munaabe mu kidiba era mulinawo eri mutabani wammwe nga tumaze okwawukana tusuubire ki ekiddako yakuza mukyala waffe omuntu omutuufu ate abakazi balina abalala nga tunamufuna tutya kubeera n'oyo gwalina oyinza okuba oli awo nga yalabanga omutuufu omulimukakola weeguli bakati abadde yeebaka bwe basaba bamuteeka mu kabana kitegeeza baali bamuteeka mu kifa nga ate yali atutekisi weewaawo tweyanziza ono gweni naye muganda w'omulenzi osibye oti nasibye bulungi sebo kino ekikola kyemukoze olwaleero fe abasajja kitulekawo abasajja tujja kweyiiya twekolere omukazi tagenda kutuwasa n'omusajja agenda kutandika okukola era abeerewo tubeere bumu nga tukwatagana ate omuzibu gwe wagambye gwanga omuganda w'omugole lwaki mwaliriddawo Mukama tukweyanziza nnyo kubanga oli mulungi oli Katonda eyateeseteese olunaku olulungi olufaanana bwe luti watu oyogera mu kigambo kyo ti babiri oba basatu onaabeera mu masekkati gaffe Mukama tukoodde mu bujjuvu kitaffe n'omwana n'omwoyo mutukuvu taata jangu obere wamu masekkati gaffe taata enteekateeka yonna egenda okukolebwa Mukama waffe Yesu beera ng'oli wamu masekkati gaffe mu linnya erya Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu tusabye era tukkiriza fera ntuddamu nti amiina.
oba bisatu oba ng'ekyokulabirako. Bayibuli yogera mu Makko essula ya 15 waliwo omusajja yali omu naye ng'alina abaana be babiri. Omu n'agamba ti nze njagala ebyobugagga byange, n'asaba ebyobugagga bye. Taata we teyali mubi, n'abimuwa, n'agenda n'asaasaanya ebyobugagga bye byonna. Bwe yabisaasanya nenna bwe byaggwawo, n'atuuka okubeera ng'alya mmere embisi nga bwekoaki mwelya. Naye dda munda mutima n'agamba naye taata wange alina abakozi bangi, lwaki bo balya bulungi? Naye n'asalawo n'agamba nti kanzireyo eri taata wange. Bannyabo ne bassebo, njogera okwa Katonda ekitiibwa. Oyo omwana bwe yadda eri kitaawe, taata we teyamubuuza nti kyekibaddewo, naye yaleegerera eri omwana ng'akomyewo. Yadduka buddusi, teyabuuza nakubuuza tibadde byabadde bitya, byenakuwa byali bitya. Yadduka buddusi nayaniriza omwana, n'asala ente y'essava, n'agamba nsanyukira omwana wange eyali azaawuse, kati guno akomyewo. Bannyabo ne bassaba Bayibuli eyogera nti aleka 9:9 n'alumba eri agenze. Kino 9:9 akirekawo naye n'agenda okulondera eri eyabuze, naye buli wagizuula ayita ne mikwano gye, era Kawanvu yayise mikwano gye. Temunsanyukireko nti nazudde eri yali agenze. Kawanvu kino tuli Katemba, njagala okubulya amazima amatuufu. Bw'atyo Mukama Katonda waffe naye alina ekisa kingi, era wakyaliwo ekisa ky'okusonyiwa. Tasookera ku makya ne weemenya, ekisa kikyaliwo eky'okusonyibwa. Naye tuli kukkiriza Kawanvu oba wasazeewo ne weetumeewere mu mutima n'otuwa Katonda ekitiibwa. Era ngenda kwogera ebigambo bitono nnyo mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Oli Katonda asonyiwa, era ku mulembe guno Mukama okyasonyiwa. Mukama twenenya mu maaso go, tusonyiwe obutali butuukirivu bwaffe. Mukama tunonye mu bintu bingi naye tusonyiwe obutali butuukirivu bwaffe. Taata bwetutyo tumala ne tusomera ate ne tumala ne tudda gy'oli era ne twenenya. Naye taata okyasobola okusonyiwa. Mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu, ono muganda wange muteeka mu mikono gyo taata, asazeewo okomawo. Mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu, Mukama leka akuwa ekisa. Kawanvu oyingireko ne ku kkanisa. Mukama akuwadde ekisa eky'amaanyi. Mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu, Kawanvu oli wa mukisa. Gino emikono gya mukisa, emikono gyange gya mukisa. Kawanvu kutute mukono guno oli wa mukisa, era Kawanvu ogera kubeera wa mukisa. Kikubira mu ngalo z'amaanyi n'amala n'akeekenga ate n'abeera bulungi, alimanyi ne Katonda we. Mukama abeere naawe Kawanvu, bagaze olunaku olulungi. Bannaffe tusanyusa okubalaba mwenna mwenna, buli omu mu kiti kye, be twakoowodde, abaakitegeddeko, be tumanyi ne be tutamanyi, buli omu mu ngeri ye tusanyuse okukola ki balaba. Pozi nga engalo tuzaagalamu bwagazi ssente, naye omusumba essala gy'atuwadde erimu neggunna, tagwana buga twasuubula nsuubule. Nyitidde nnyo mwenna abazze ku mukolo gwange guno, era nga ndi musanyufu nnyo okubalaba wano mwenna. Ndi musanyufu nnyo ddala okubalaba wano. Omukolo guno eno njawukana n'omukyala Mariya, era nga nalayise kikula mukyala Mariya gwe mukolo guno eno. Badde mu buwambe bw'amaanyi nnyo naye nabuvuddemu, lawanye firiigi
nalina silibwa era bannange byonna bye nali nasolya mbasabye mu nsonyiwe mitima gyammwe era ndi musanyufu nnyo ddala okunjagala ebigambo sirina nnyo bimuli nnyo naye te ndi musanyufu afukene erinnya lyange nze Mutabazi Bernard era Katogo so nabadde ewaka ewange mukwano gwange wetukola omulimu ogumu nampitamu nangamba nti nina omukolo ku lunaku lw'Essande naye kusaba obeerewo kakati nange neŋŋamba mukwano gwange ampise ku mukolo nti mukolo gwaki nti ngenda kwetikkula obufumbo bwange obaddewo ko emyezi 4 ku myezi 4 obufumbo gyobaddewo myezi 4 naye nga nze mukwano okwange nti badde batambula bombi bakola batya bakola kino tukiyaabwe gyebatambulirako banywa omwenge gwabwe kusaawa esembayo ati neepula nga taŋŋamba gisabadde nti ngenda kwetikka bufumbo bwange ne mukyala wange konze tekina buzibu nja kubeerawo era neŋŋenda ewaka nenyambala bulungi nenja ku mukolo guno ngubaddeko tekuliko buzibu bwonna tekuliko buvuyo bwonna naye ugenda mu maaso so abantu bwe bali bazze okulaba kikigenda mu maaso omukolo gwaki kulikala kimanyi kulikala kimanyi bazze kwa mukolo gwaki ugenda mu maaso era tuliwo nze nganze wendi Mutabazi Katogo vuga bodaboda ate oli mukwano gwange naye avuga bodaboda tukola mulimu gwe gumu so ebigabo byange sijja kulera bingi wabula akasembayo bw'obaka ki bwowa abo abasajja nga baliyo mu kunyigirizibwa ku bakyala baabwe nga omusajja omufumbo kati nze ŋŋamba wali mu kunyigirizibwa ogenda funa omukyala ng'ate ne oli byadde goyi naye byadde akola ng'ate bisufu kwoli bw'ofunye nze ŋŋamba tugume wabula amagezi omukyala wo nawe omwami nawe omukyala ndowooza ŋŋamba nti amagezi omu wasika ku munna obwongo omu asirika afuka mu siru obufumbo buwangaale naye bw'ogamba nno twekana amagezi muteekewo okuvuganya tuvuganye nze nsaba ŋŋamba bwe nti omu afuuke omusiru omala abe mugezi ofumbo bukwatagane tugende mu maaso nekyokuzaala kikulu mu maka esebo mwenna abasunzi n'abageyi mwenna nsozi okubalabira mu kibuga wabula okumanyira kusise eri abakyala kyovuga olaba nze nvuddeyo okweyanjula era mbalabeeko mbagambe ebigambo bino ekigambo ekituwa omukyala abakyala bazibu n'ogula fuso ya gundi ya sukaali n'ogiteeka awaka ennaku 2 eba eweddewo n'ogula fuso ya muceere ennaku 2 terabikako weeyise kati nanze omusajja omutetenkanya akola kano kabaaba bakulye kiro ku kiro buli dakiika 10 waisaawe mu kiro ate nekyaziza owegini kiro kale nensalawo okukola bwawati nti so nga sinaba kutuusa ku nsonga eyo
abavubuka bannange mbagamba ekintu kino sagala kuddamu kunyimba kuba abanjagala be bangi temuddamu kugamba nti mukyala bawasenga ate mutuuke womusenga naye mukyala kikyonjo no wenziramu okuwulira omuvubuka n'omwayogera ku kikyonjo ne senga tujja kukobawala senga geto kuno omwaka bannange bassebo ne bannyabo nsanyuse nnyo mwenna buli omu mu kiti kye kyalimu okulaba nga muzze ku mukolo gwa mutabani wange Kawanvu era nsiimye nnyo nsiimidde ddala omwana wange yaŋŋamba ŋambiyita byakusaaga nga ŋŋamba senga nagenda mu kidiba naye ku lunaku lw'essange senga ekidiba njagala nkibuukemu era nfukamira ono omwana nze muzala naye fukamira ku magulu gange abiri nti nange nsiimye nnyo nsiimidde ddala omwana wange okubeera ng'ekidiba yawuze ate n'atabbira bawuga paka mukama n'amusomosa ekitoogo omwana n'ava munnya nsiimye nnyo nsiimidde ddala era weebale nnyo weebalire ddala kwe mukama kukwata ku mukono n'osobola okuwuga n'ova mu kidiba sajja abadde akwata amawulire naye nkukakasa omukyalo oli gy'ova amaze okufuna emitwalo 5 agamba nti ayagala kukugula kuddayo naye beera mwegendereza ekituufu kyo kiri kimu abavubuka bandiyize okwekolerera bafuna emirimu okusinga ate okudda ku mukazi batambulira emabega we olinga oba nswa wetambulira kwonna mu nswa ekyamazima kibi so amagezi gempa basajja bannange kibi nnyo so kati ekikoledde olwaleero tugambe nti kati abasajja babazibudde amaaso era nsuubira oli waaba alina amagezi agendako mu kibiina olwakku wano bannassale afunye ekyokuyiga olwaleero olinayo akaterekeka konna akaterekeka mukwano gwange oyo oba muganda wange yansaba pikipiki eyo bandi ewange neebase kiro nfuna mesagi egamba Kawanvu omuwera pikipiki ngenda kwebaka mu kkubo antumere kibagisike neŋŋamba sirina ssente ja kujjayo piki njira njevugira nga nze ekataleke kassemu tweyanza se leero nina ekintu kyendabye naddala wano ekatoogo ekyamazima ffe abasajja tususse kuba nabye nga omusajja waaba asobola okukola omukolo ogwekulisa omukazi ekyamazima n'ateekateeka omukolo ogwekulisa omukazi naye nga teyasobola nakukola mukolo gwamuleeta ekyamazima nkyewuunyiza nnyo era nyongera okusaba abavubuka bongere okukola balekerawo okuwasibwa wona omuvubuka omukazi yali yamuwasa buwasa era okusinziira ku bigambibwa omuvubuka ono asibye oba ku ndagaano gy'ataddeko omukono erimu n'embooko 200 senga abeera nga addiŋŋanye n'omukazi oyo tensibitegera n'omukazi ataddeyo emitwalo 5 okuddiŋŋana n'oyo omusajja agawe kati we tubanga ne mukwawukana tutandisa okukola emikolo gavumenti eno ekyamazima eddembe lyetuwadde lirabika nga weriri busiru bw'abantu si gavumenti yebanyigiriza bo bebenyigiriza nanze omukulembeze ate nga bampise mu nteeka zino zebalimu tewaliwo bucyankalano bwonna bujja kubaawo security gulugulu
tumanyi wetuva ku mukolo guno tusaidi y'omukyalo oli gwe bakyaye oba yawukanye n'omusajja yamaze okutumya ebima bya disco bigenda kusula nga bikuba paka nkya omukolo gwe guliwo nga guno guwedde. So kitegeeza kati lufuuse nawe talo lwa byansimbi wano kati asinga ssente yagenda okukuba shennene mufunze ffe tujja kugiyita shennene. oyinayo akatereke kakonna? Akatereke kanyongera kubiriza abasajja baagale nnyo bakazi baabwe n'abakazi baagale nnyo abasajja ensonga zaabwe bazireme kuzireeta mu lujjudde oba mu lukale bazimalirenga ewaka.